Madamu tomala budde guno kasita naguyingiddemu ne bw'onaasasula ebiyaaye. Ensonga oba omusango gwa Hajjat Zurah kati we gutuuse naye gumuvudde mu ngalo. Abantu abasinga bavuddeyo ne baguyingira nga nna abamu ku abo basajja b'amaanyi oba bannabyabufuzi b'amaanyi mu ggwanga Uganda okuli Honorable Muhammad NSEREKO. Bavuddeyo ate ne badda ku sayidi ya Hajji nga bagamba nti mu mbeera eno Hajji Mwizerwa okusibwa mbu yakwata omwana we kirabika nti kirimu embeera ey'okwagala okumusiraanya era ne bavaayo okuba nti ate bamulwanirira. Era Honorable Muhammad NSEREKO awera agamba nti kagwake keetonye Hajjat Zurah ne bw'okola otya togenda kuba nti ate owangula musango guno nga ngulimu. Ngenda kuba nkutuusako Honorable Muhammad NSEREKO kugamba oyongere okuwulira ebigambo bye yayogedde n'obubaka bwe yabadde agenda mu maaso n'okuba nti ate asindikira Hajjat Zurah olw'okusibya Ali Mwizera bbaawe. Era Honorable Muhammad NSEREKO yakyaliddeko ku Hajji mu kkomera eyo gye yasibwa. Madamu tomala budde guno kasita naguyingiddemu ne bw'onaasasula ebiyaaye. Nze ndi wanjawulo mwamuteeringiyo ogenda kakasa nti nze no amount of intimidation eŋŋendako. Let me tell you woman, oba obadde olowooza biri by'obadde ogenda okabira ewa bannakiwala mb'ofuneyo ebisirusiru bijje kuno nga biteekako ebivumo. You're just joking. You don't know how you're even emboldering me more. I work best under such. You try your stupidity ogenda okumanya and you will tell us ani yakwata omuwala oyo. We will see who will have the last laugh. Ojja kakasa nti buli gw'obadde okubira naye amanyikiddwa ne bw'obadde osasula to destroy this man's image mu mawulire. Even the first people you paid, you will see all the records. Bwe weetambuze ku YouTube channel eyo gy'obeera nga bw'olayira okutta ekitabo ekitukuvu, abo nabo basasule. Can I have a pen please? Ogwo musobola gusaagiramu nga ffe situguliimu. Ekyo nkibagambye. Thank you. Very good. Obwo obuziga bw'emmese bwe baali beekaabye, obuziga bw'emmese bwennyini. To con the public. So, we have written eri embassies zino ez'enjawulo zigenda kutubuulira ani yali agezaako okutraffickinga omwana ono. This is not small. We want immigration etubuulire mu file ky'omwana ono we yafunira passport and what the purpose was. Muyinza okuzanya n'abantu ba mediocres. And you're going to tell us the proliferation racket eyo gye mubadde mwogerako and anything that deals with human trafficking, okutambuza abantu. Even WhatsApp can give us the records of your conversation. Naddala ekyo kye babadde bagamba nti muyisa abantu bye mubadde mugamba nti ku border ya Mexico. Who will know? Who will know? Who changed the names? Batugambye waliwo amannya g'abantu be yatwalirako abaana omwami oyo omu ng'apapotinga nti baana be mu United States of America. But we will also know. We will also know. Because, of course, we are going to get those records. We will write to the embassy, but also the State Department. But wulire in which capacity kubanga records tuziina ng'omukulu agamba nti alina capability okutwala abaana b'abantu n'abayita ababe ne babawo obutuuze mu America. Nga kwabadde asinziira to destroy this man's home. Imagine. Ebyo byonna wandibikoze
but not to get this man in prison on trumped up charges, and then you ask for his land. Anti nono yagamba mu interview, and we have that record, nti omwana bamugamba bali bamutwalira mu America. Okay, ajja tubuulira oba yali asabye ku visa, oba yali amuyisa mu lyato, oba yali agenda muteeka mu jja atuuke, oba ebirala. Anyway, finally obujulizi obuviira ddala ku any witness who is a self-confessed criminal tebugibwako nga bonoga nti hadisi oyo aba tekyamugibwako. Nebaza abantu mwenna mu ggwanga abakyalidde Haji, era abantu bagambye nti beyiro ya Haji takwata ku ssente ze, ne bwe banaamusaba obukadde 100 tuteeke buteesi ku TikTok, abantu bagenda busondera mu ddakiika 2, ne bwe banaaba abantu 1,000 bagenda busonda babuweeyo. Madamu tomala budde guno kasita naguyingiddemu ne bw'onaasasula ebiyaaye, nze ndi wanjawulo. I'm telling you, ogenda kakasa nti nze no amount of intimidation eŋŋendako. Let me tell you, you woman, oba obadde olowooza biri by'obadde ogenda okabira ewa bannakiwala mb'ofuneyo ebisirusiru bijje kuno nga biteekako ebivumo, you're just joking. You don't know how you're even emboldering me more. I work best under such. You try your stupidity, lwogenda okumanya, and you tell us ani yakwata omuwala oyo. We will see who will have the last laugh. Ojja kakasa nti buli gw'obadde okubira naye amanyikiddwa, ne bw'obadde osasula to destroy this man's image mu mawulire. Even the first people you paid, we will see all the records. Bwe weetambuze ku bu YouTube channel eyo gy'obeera nga bw'olayira okutta ekitabo ekitu